Besitzer belohnt den Erkartoffel. Je mehr der Besitzer belohnt den Erkartoffel. Nkwaniriza nnyo omulungi alaba Delta TV ne nkubuuzaako nti ogamba otya ssebo, ogamba otya nnyabo. Webale nnyo webayitala okulaba TV eno. Programu ebintu bizibu nga bulijjo ziba ssaawanyeezo ekiro lwa mukaaga. Nze Nasali Lydia ogikwanjulira ate eno gikukyusaako. Wabula nga olunaku olwaleero tuza saidi zeeno ennamuŋŋoona. Kiki ekitwese ennamuŋŋoonamu era lwaki bintu bizibu zeeno tuzze kukyayirako. Omwana omuto ennyo wa myezi 8 ayitibwa Paul Mukisa. Paul yabaaki? Yalwala oba ayina ekituli ku mutima. Obulwadde bwa Paul sibumanyi nnyo kigenze wala. Wabula essaawa eno yennyini nsaba twegatte ku maama azaala Paul ayongere okutubuulira obulwadde bw'omwana ono engeri gye bwajjamu oba butegeera ddi n'ebiringa ebyo. Ate oba oliawo atubuulire kubanga bw'owulira nti bizibu, program bizibu. Bizibu ki ate bye balina oba bye bakayitamu nga bali n'omwana ono Paul? Katwegatte ku maama. Okay, maama sensoko. Erinnya tegeddeko lya mwana Paul Mukisa. Amanya ga maama ye maama bamuyitaani? Amanya gange nze Nantongo Grace. Mukyala Nantongo oli wankima. Mukyala Nantongo, tutandikire wa kubanga ensonga enkulu eri ku Paul. Paul nga bwetumulaba ali mu bbanga ki? Kazindala emyezi 8 nga alina ekituli ku mutima. Ekituli kino twakimanya nga wa myezi 3 naye nga twava emabega nga tumulaba ssabubi naye nga tetumanyi ne baŋŋamba sinaabireego biki biki paka inamutwalako emulago ne bakebera nga alina ekituli ku mutima era ne batuwa ekitanda nga tegukyasobola kusa ne batusaka okisijeni ne tubeerayo ne tukimanya nti baatuwandiikira eddagala lye tulina okumira buli kanaku kuba omutima gwe gulina kuba ku ddagala lya ssente tuligula tugulayo kye tusobodde kuba buli kanaku alina omumira naye ng'era zaalwala lwala kubeera nga wamanya abeera mu baana afuna ssennyiga kifuba buli waafuna tuba tulina okuddayo emulago wabula n'emulago waba expensive kuba buli we tuddayo emulago balina okukola testi y'omutima kumukeberako obukebezi 7,000 consultation 5,000 era toliko twalayo omwana wo mulwadde nga tolina egi 5 gya consultation. Omwana agenda wa? Agenda eri mu Heart Institute. Enyama. Tumukolera ku Heart Institute. Ate nga bo bagamba buli akamuluma olina muzeeyo. N'ate nga kya bbeeyi nnyo. Ate nga nze sisobola mwejjanjabira eno. Oba olina okuba n'etaano gyo gya musawo nga tonnafuna za treatment. Mama Paul, tuddeyo ku eno wansi. Omanyi abantu abasinga abaana balwala emitima buli muntu alina story ye waliwo ajja okugamba nti zewe nali olubuto ekintu bwe kinebwe kiti kyagwawo osanga kye kyakosa omwana buli muntu alina engeri gyakinyonnyola olubuto lwo lunene nga tonaba kuzaala po ebintu byali bitya stress yaliwo naye ng'ate siyamanyi kugaba simanyi kyavaako kituli ku mutima stress yali yaki mami yali akwanye ofunye enamba 2 kyali kitya ebyemanyi ebireeta stress mu bakyala bityo bambi. Ok, byetubiveeko otuuka ozadde Paul. Paul omuzaali ya mudwaliro ki? Omuzaalira Kawempe. Kawempe. Kyemanyi nti mu ddwaliro bw'ozaala omwana nga tonaba na kumuzza waka badokita bayitayitamu mu wadi bakebera omwana buli kimu Paul bamukebera ne batugamba ali bulungi. So bw'abeera obulungi gwena okwata okubonadde waka before bagamba akana nga kassa bubi nze ngamba gaabo bebi hulekulaka weebutyo weebusa nga sikimanyi omwana wasooka ono omwana asooka ayina emyaka emeka? Mukaaga. Ono wakamuzizaako mu myaka mukaaga omuntu aba yeerabidde kuba
kuwaka kati osigana tukame to mwana soka ali miaka nge ebiri alisa obosha bijuka to liwe na muzala yeri sabwati okay abamula banga bagamba bati tugamba sawine mutwala malwa alidao nga mutwala muzikirini kinti tapeteleko ku mutimo bagukuba bulungi fanyi namukano wange yangamba kana tekagejja kuba bulwadde bwa mitima ati ne mutwala nga makiriniki nganze sikisuubira ne bamukebera nga bagamba omutima mulamu tewali kizibu gukuba bulungi nasobola kusika kwe kulwawo genda mu ddwaliro mmanyi ekituufu kakati omutima balaba nga gukuba bulungi nga boti balina mukiriniki si mu ddwaliro eddene kati idea eje etyano kama ti clinic kanzivema ateka ntwala omwana mu ddwaliro yali alwadde kifuba naayitiriza okusanga asinda nnyo nga bagamba omwana omuto talina sindo oba wamukubawo ne mbaka asimukubangawo nengamba kamusitule mutwale mulago tugenda mwakyuti ne batuwa ekitanda okukakana ne batusindika kuba emitima so bano bali already bamaze okukiraba kale nga tebakakasa naye nga agenda okoleki okebeefe tulaba ng'omutima oguliko ekizibu otuuka eyo ne basooka batugamba sente 70,000 omukebera nga tetuziyinaawo ate ne tusooka tukomawo ewaka tunoonye sente naanoonyayo nange ne nsabasaba ku bantu awo ne tufuna sente ne tuziwaayo from that day bakubira omwana oyo nga baliko ekituli abasawo babagamba batya abasawo baatugaa tugira tumira eddagala nga webalinda balabe webanamulongooseza ne balituwandiikira naye era nga bakugamba waalwalo ino omukomyawo eno tomutwala mu malwaddo malala mu kliniki aba ino mbanga tumujjanjaba nafe ne tukomawo ne tugula eddagala naagira nga amiraamirako kati eddagala lye baba wandiikira alimira atya buli lunaku alina omumirako kakuuta amira omulundi gumba ekuti kuba lyamaanyi oligula sente eddagala tetumanyi sente ntuufu ya ddoozi wabula ffe ze tufunyeeyo kasita tubanga tuyina ez'olunaku olunaku ze sente meka kati nga 15 omwana mi eddagala ya 15 olunaku ogulayo bupeke bw'osobedde anti buba kyenjagala kyembuuza kati 15 zino ogula obuweke bumeka zigula obuweke bumeka bweba busatu kati obuweke obwo busatu nosooka nomenyamu hafu nomwana ndamu nofuna kwota gwalimira gwabumira olabanga enjawulo era ebiseera ebisinga abassa bwatyo nga kakka nnyo munda bwatyo bwassa bwatyo bwassa kuba ekituli kinene bakikeberanga kinene kikeberanga kinene ekyo tewebuzako dokita nti saawa eyo ekituli mwe kiraba lwaki ekituli kyekyalabika luli ngomwana lona akamuzaala nze ndowooza bali abanzaalisa be bataakifaako nnyo yataakifaako nnyo naye ngaera omwana omujja mu ddwaliro we namutuuse no baŋŋamba omwana assa bubi naye kati nze engeri gye nali sikirowoozangako ne mpaka afe waffe tewaliyo balwadde ba mitima tekiriiyo nga sikikkiririzaamu bambi gwe ngaolowooza bulinga obulwadde bwa sickle cells nze waffe gye buli so omwana we wamutuuse eno abantu bo ne balaba nti omwana mutufu yayitasa bulungi kyokka mu ddwaliro tebakiraba okay omwana ono amaze ebbanga kinga amira obuke okuva ku myezi esatu ati myezi munaana okulya ali atya okunywa nywa atya nge byampaka tayagala kunywa naddala okunywa tayagalirako eddala okulya yandigezaako naye okunywa tayagalirako eddala ayagala bbeera ate nga temuba lwaki temuli nga weeraliikirira
Atochera liki. Okay, ubwela likirivu. Buli kati bwavayo ku mwami kati bwa buli ku mwana. Ati kubanga kakati. Umwami wamuvako. Ati kakati ate kwela likirivu nsoka nokusonyora nsonga. Mwabanga bere taga. Nawe kati ate choyino kufaka enyo kubanga chechimubezawo. Kubacho kila mire daga. Mwana chaida magezi chi. Ajja kunywa mpala mpala. Ajja kunywa mpala. Nawayo era chayo. Throughout dwaliro limaze okuwa edagala mwana jira amira amirako up to when pakati. Ndi kati. Yafunye mwe chifube mabega kao. Mwana chavayo ngabiri. Habiri musa tundoza. Kati wenamuza yo mdwaliro. Bagenda okebera ng'omutima gwe tegukyasobola. Bange era baali basazeewo nti basooke bamuteekemu akabaati omusaayi gwegatta nnyo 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 nnyo. Nti basooke bamuteekemu akaki akabaati ne batusaba emmiliyoni ttaano ne mbagamba nze sizirina. Ne bagamba kati kolawo kimu oba osooka n'onoonyeza akabaati ne tulyoka tumulongoosa jjukira byonna byakusonda. Ate basooka bamuteekemu akabaati akazisa omuzaayi okwegatta. Ate bamulongoose. Naye oba osobola onoonya ssente, noonya ssente. Oba onoonyeza akabaati, leeta ffe kye twagala olete ssente tukole ku mwana. Akabaati kagereziza mu musaayi bukola ki? Kati omusaayi gwegatta engeri we waliwo ekituli. Gwewagweyiwamu. Kati nga baagala bateekebwa akabaati bubiyingire mutini tegugenda kukoma obutayingira abula nga mutini kugwa kati nga basabye millions ttaano olwaki okulongoseza ddala omwana baatusabye millioni 18 mu mitwalo 7 olwataano abemulago bakyalukwata nze naye batwala mu supermarket bazitugobya olwataano naye balutaddeko balwetaaga bano tebasaaga sikyazijjukira nga nga bw'ozoogedde naye nga ze ssente nze basaba omukyalo ono okusobokola nga balongoosa omwana ono okulongoosa omwana ono nga abahat institute wane mulago bwe bagenda okikola era nga baatugambye ekinene ennyo mu myezi etaano gy'asobola okukola ki okubeerawo ku mutima okiba kisobose nga ssente tuzifunye tuzireete kuba n'olwo baŋŋamba oyina obukadde bwe tukulongooseza omwana naye nga baasiina wadde n'ekikumi nga tebasalaako ne baŋŋamba tukuwadde emyezi etaano okwogwa omutima gw'omwana oba kiki ekyo muleete tumuteekemu akabaati nga ayinza otutwala neki n'omwaka naaweza omwaka ne tulyoka tumulongoosa ekibasi kikyo noonya ssente emyezi etaano balongoose omwana wo muhati institute eyo gye mugenda abantu bano babeera babategeeza ssente zino simanyi kale bwege gye bakikolamu because wali omuntu gwotunya gosaba millions 5 ngosaba millions 18 otufuna yina olya nga weisseemu babategeeza ebintu bino nga balina obukodyo obulala bwe babagambye nti munaye oba tosobodde oyinza okuyitako wano bwoti ne bwoti oba yawandiika buwandiisi ekyo kyabasobedde kati bo batera okuba ne basaponsa naye nze we nagenderayo nga baagenda naye nga baagenda naye nga lisiti eriko ya saponsa nze nali wa 12 abeetaaga naye nga ate baagenda kuba nga bakomawo mu feebu kati webajja webalondamu awo kwaba abantu jjukire batwalako era nga 3-4 naye nga tuli 10 nze ndi wa 12 era omwami yandaga nti kati gwe nkukutaddekoyalimwamikyoyo waliwo dokita tomanyi linya yansindika eri gye bakolera zibbiiru ngende bampe kayinvoyisi kange naye namala gampandiikako nanga atukkirize mukama naye nze nasanga kyansi yaggwawo dda nga tebakyalina obuyambi bwonna okay ekitegeeza analyst gy'ogamba kwoli 12 ekitegeeza abantu ba sponsors we bajja si buli omu nti bamusponsoringa balondako balondako bulungi okay so ye bwatyo bwe yakutegeeza nawe nokomawo eka
Single. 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 Ebe obero ino ulabe ngeri jasa kuwa wakibu nzisa wetabuka nga teta cha asobula Mwurongo inakola cha? Kumudu samudua alizo waba wa muadida kadagala nevigana obo inamu wa mutu wala mudua ilo wa mseko oxygen ate wakibu nzisa wetabuka nula wanga kai mbila nyomu ndanga teta cha asobula Okay. Omwana obera na full time before wali okola I'm going to go to the house. Okay, no government okolo la ekifuba tekimuyisa bulungi era afunye mu kukubulwadde obulala era kusinga kolola batalwalangako musujja ku kifuba na ssenyiga byokka bye bimusumbuwa ekifuba n'essenyiga byokka bye bimusumbuwa tukyali ku mwana ono mukisa agambye okuba nti alina ekituli ku mutima Banji, jebali mafana nanga ye, na ye, ate ye. Sibi yangu kali, kabo mulaba. Wa miezi munana, na ye ranga mama wagami, tage janga. Kwa nizo kuluzwa wa miezi ngevi, wa miezi ngevi sato, na inge miezi jide munana. Aumute kama wakabati, minyo nizibaga matano, ato kumulo ongosa, na chunga chili expensive nyo, wavolanga tuwa galo kutasa, umula mwe. Mwena walia yunga utu nyomwa neno, ulimu zade, ulimama, uwa ulitata, kote chikutuka angako na yeye njagalo manye nti tetumanyi buli muntu abera onaye ofuna oluto tomanyi chogenda kuzala tomanyi kogenda kuzala agenda kubafanana atya obagenda kubera atya byonna kali katonda bwatu bakola ebintu bye naye mama ashatunyonyola because ebibuzo bichali bingi nyo ku mwana ono embera ashajitubulira ngengeri bwayitamu obulamu bwabuyitamu naye akati amchala nani natongo Mchana nantongo, bokeera ku makya, njaga tuye mbokeera ku makya, olunaku olumala ku otyaga olina omwana oyo. Bokeera ku makya akeera. Saba nga 12 abaazi okusenga ali omwo mu buliri. Naye nga takaaba. Ati mba nzuukuka, ne mufumbira ku bunkya. Ne mufumbira n'eggi kubanga ngamba mba nnina omuliisa ebintu ebizzaamu amaanyi kati buli kanaku bangamba nnina omuliisa eggi lyo lya buli kanaku ne mufumbira eggi n'azuukuka ne mugyayo ne muwa obuugi bwe n'eggi ku mpaka kuba tayagala kunywa nobbi mutuga waakaaba ate waagira n'assa bubi wamala nga tumaze okukaaba naaba bulungi n'addawo ne uyeebaka awo yeebakira ddala ayinza gw'omuzuukusa alye kuba ye alina otulo tungi abeera ndoza munafu muli omubiri munafu abaana kakerera bwomu wabuli toto abaana bo bwamaani wamala yeebakira ddala ayinza okwebaka saawa nga nnya n'omugyayo ku musanvu nga yeebase yeekyusaako bwekyusa n'addawo Chobo nnina omugerera obudde ne mufumbira oba kammonde ke mba nfunye konna ne muwaako naalya ekyemisana era n'anaaba n'addamu ne yeebaka. Kati w'okolera ebyo ebirala by'olina okukola obikola mu budde obwo omwana nga yeebase. Ngoose waka. Otuukidde wano abadde yeebase kusaawa mmeka? Yeebase kusaawa nga nnya. Zukusiza zukusa obadde osubira ayinza kuzuukuka musanga mmeka yali zukuse ne kumusanga
Tadaka unakaba yenga unia chobe njali muluma. Kwa wina still mulo uoleze wano mfosi ka mfosi sibi ya mbia. Ae, anti kashanu unengalo. Kashainza nubele umbuli na yenu unengalo. Yenamala na damu na ye baka. Kale kusa. Ngoze muka yuwele nanu unanu na ye baka. Gogo ino mulo uoleza. Ngeni jata ya gara kulia. Boy, no more jay, no more cacacho, mocassi, con, not doubt. Okay. But to correct gulo. To correct gulo, it have it out, let two like our moon bar. Nava, some come in my line of vanga, navy, whatever I would say, ya inzo suka usanga bije nano damu no mwachai ne muwe daga kwa nsinga ndi muwachiro nga agenda kwe waka msawo ya kula gina anti olimoro na kulumu omulundi kumoro na kulumu kwa zesawa zwa yaga na yaga ya muwachiro agenda kwe waka Baba kwa ndete yoku dayo ya review ba still baku ngambo mwana amala kufuna mbuzivu kwa ngamba nzile yunga kumina msambu januari na inga ndeta kwa kusente booking. Nga mazile yo 17 January. Olete ho ku Saint Booking. O booking achi. Kabati ko operation. Yeyo yo msawo yangamba naye wachiwe soka twali mulongoseza lumwa toxingo soko musalato mteke mu akabati ate musale mulongose lwachito no nya sente ne tumulongosa lumu. Ngamba katukirize mukama tukasifa. Kati date yo judayo baba subiro gina booking aba booking za sentiment namba zana zemba kunye astam booking akwe byo mutima te shiringa musujja njogena muleta ba mukwatire kawo orobo sing mwebaga manzi zona zofunye orobo genda kangangetse ofunya kakate kamu kwezo booking e bone ba fixing a date date netu kwanga te sente ndati ziliwo kiba kitye simanyi kuba kyeki kulo ino sasula sente za nga tebanna kwata kumwana sente oba ino bango zimaze kiwizibu abagenda okulongosa omwana bawano sente nga nyingi nnyo simanyi munange kuba be bazituwandiikira bennyini ate nga bawano batwabagamba sente nga mpitirivu ne bagamba zezo tebasalako ebbanga ly'omaze nga muli musonga z'omwana ono okuva ku myezi esatu paka ku myezi munaana ebbanga ly'obadde otambula amalwaliro okugira omwana omwami obadde otambulanga naye twaki talina budde naye era abakubibye naye nga kimanyi omwana gy'ali mulwadde yeetaaga ssente agezaako kuzino kati mwakafuna ssente mmeka abantu basuubiza maa bakasuubiza bakasuubizayo sente mmeka olya tetakusuubiza sente agamba katulabe bani aba abasuubiza baneibazi era kuba kati baneiba baffe bonna bakimanyi mikwano gyaffe bwegityo bamanyi kiki kigenda maaso era omugamba kuba nduulu nga nnyingi naye katulabe tusabe mukama okay, bizibu. Ebya mukisa. Bichali bizibu. Tuinzo kubanga omanyi olobera nga nawo. Nwe chuchu ano kama anze nini subi. Okusinzira kubembera nabo okusinzira kwenjogende nabo mu tufu nabanga nina chi naba nina isubi. Nga bazibulya ne basaba ne bagamba katusabo bakatulabe
lafe tusaba tiona yuna joli ngolaba mwana ono agenda kulongosebwa yetaga sente miyonzi 18 mumeka gozi manyi kuliko no ratano zide miyonzi 18 amemtwalo nkaga musanvu mwenkumenya mchikumi mwatano tanuru ne wunyisiza kubane usanga mwana omutoka akatalukwata wabera bazanya luzanyisa ne tarusuma na lutwale kwanga ne mu Uganda tulina chirukola chi chiruinza ko lolatano na yero ni waneno ze sente ze tagibwa mu kisa kubanga agenda corporation jukina tiba mugambe omwana so bizo okuba wakabati na kabati kata sa millions meka 5 ne kakati mu utufu okwate 5 bakuba kabati kamaloma kagumu atero demo no nyoko 18 zenda bango kushikola omulundi ogumu chandi badde mo better chitukwa katako nze nawe so kulanga abantu abala nawo babeda okulonja babafuna obulamu obunji tusha ino mchala na ntongo atubulira embe engeri jabade ono omwana ono bintu bingi nyo naye jukira nti omwana abala wa abantu aba omwami na mchala tugenda gena mukumulamu naye bwe tukomawo tugenda kwongera okulaba mchalo na ntongo ni tata omwana ono mukisa ekintu tata naye atukwasaganyiza atya yabafe aba family ababali close abagamba nti ba relatives bo bwe baba tukira bagamba ki katomulema tofako mpisi sister mulungi na katomulema mpisi sister mulungi na katomulema.